kitalo nnyo kitalo ddala wakayita eddakiika nga 10 ku 15 oluvannyuma lw'amawulire ga jjajja wa SB4 okubeera nti afudde. Wakayita nsuubira weeks ziringa singa 2 ziringa mu weeks 2 zokka oluvannyuma lw'okufa kwa jjajja wa Kasuku nga naye buloga musajja wa kantu, kati ate jjajja wa SB4 yafudde naye nga buloga musajja wa kantu. Amawulire ago gatuuseeko ku makya g'olunaku olwaliro nga bwe nkugambye wakayita eddakiika 10 ku 15 kisinziira ddala owuliriza story eno, amawulire ago gatandise okubeera nga gasatulatinga. Olunaku olwaliro story gye mbadde ngenda okubeera nga mbakolera yeya muzibe wa SB4. Muzibe wa SB4 gwe yakolako story ne zinyumira abantu bangi nnyo, engeri gyakubamu essimu, engeri gyakolamu ebintu bye na buli kimu. Yasingisiddwa naye omusango gw'okukabasanya omwana ow'emyaka 15. Muzibe ono kigambibwa mbu mwana muwala ono yamutumya okuva mu kyalo ekimu n'abategeeza munyanze ndi musajja muzibe neetaaga omwana ow'okunkwasaganyizaako emirimu wendi, kunfumbira, kuleeta kino kunyambako kiri. Naye muzibe amaddu awe gaamusukkira okukakana ng'azze ku mwana ono emyaka 15 n'amukolako emikolo gye yamukolerako. Okusinziira ku mulamuzi w'ekkooti, muzibe ono yakkiriza omusango nti ddala kituufu omusango gwe yaguzza, n'era n'asaba ekisonyiwo n'ekibonerezo kibeere kisaamusaamu engeri gyali musajja muzibe aleme kubeera nga asindikibwa mu kkomera. However, ekkomera lyo lyamulidde dda. Ekkomera lyo lyamulidde dda. Sooka owulize katambi ka muzibe wa SB4 ng'asindikibwa mu kkomera ng'akkiriza n'emisango gy'okukabasanya omwana ow'emyaka 15. Kkooti ekusingisizza omusango ogw'okuba nti wasobya ku mwana oluvannyuma lwaggwe okugukkiriza nti waguze. Wekitiibwa nange nina kyensaba. Nsaba nga nfukamidde mu maaso ga kkooti. Nsaba Mukama Katonda kitange nneenenya olw'ekikolwa kye nakola. Owekitiibwa omulamuzi, nsaba ndi musajja muzibe. Mukomera sisobolayo. Ntambula bankwatiridde bukwatirizi, mutoyi bantwala butwazi. Omulamuzi akulira abalamuzi ba kkooti ente Mukono Paul Matyama asingisizza muzibe omusango ogw'okusobya ku mwana ow'emyaka 15. Ivan Birungi. Ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okootakoota mu gaabwanda. Omulongo wa Swanga mu Luutansozi akusabye okkalire kubanga Zebulembe okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana. Koba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye, amaka gakulemye, emirimu gitabuse, bizinensi ekunyiye. Omulongo waswaye mutuufu okukuwonya embeera yambula butuulo ng'agenda kukumira ku byoto. Kuba ku ssimu nooti 7552 28 nooti 910 awo mube butoola n'omu Luutansozi. Olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde wanaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiiri gye ebitannaba kugwa Kyankooto.